George, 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 you know how much I love you. But thank you for not disappointing me. Gary Photography, shots for generations. Mwanzala okuvanga nchali muto. Dadi onkuziza. Na akagambo kamuke nzijukira. Nalubya ikoli nswaza todange wange. Tata sikuswaziza. Elan saba njogere yochi nechintu. Natambuza tata mchivuga paka sawa mnano ogwechiro. Nga mulimba. Nenga ngenda walu lenzi urange. Nkusaba tata era omwogezi tata omukulu namusabye nti nkwetondere. Nakozesa nnyo tata byatalina kukola. Yali amanyi nsula nzeka naye nga amazima nali nebbayo nga sisobola mugamba.